Almaj Production. Lwasa, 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 ulikoma wa Lwasa, ulibotya Lwasa, weddeko Lwasa, Lwasa. Kati nze twaga malayika atumidde okuva mu ggulu. Kyekoledde gw'olima ky'oluka. Nina omugagga. Oli omugagga. Asobola okukolera bizinesi nawe n'otakikkiriza. Osaagala abagagga. Njagala nkubuulire. Oli omusajja mugagga. Okimanyi asobola okutandikira bizinesi y'okutunda bbaasi. Takimanyi. N'otuma omuntu omukulu ne bw'atambula n'ezigere takuba waliwo obuzibu n'alwayo bulwi neweewuunya kati watumye waaki naye ababoda oba batomera enkya nekko yandikubye essimu Mayinja naye olumu alabika alina ebintu bye byaba akwasaganya ate kati ndabika namukubidde mu budde bwa bintu nti osobola okuba nga mu Uganda gwe weka atunda ennyonyi. Takimanyi. Okimanyi nti osobola okuba nga mu Uganda gwe weka gwe atunda ifa. Loleza amagye we ziri. Omanyi we bazigula. Okimanyi ezo zonna omusajja asobola okutandikira bizinesi ssatu oli bwe kugamba. Agenda kutera emmotoka za mirundi esatu mu kibanda. Agenda kusooka asseemu ifa. Nga mu Uganda gwe weka gwe atunda ifa. Mmotoka by'amagye gwa bitu. Addemu akuteremu bbaasi zo kooki z'olaba zigenda eyo. Zitwala abantu eyo. Ekasese. Nga gwe weka gwe atunda bbaasi. Gwe mu Uganda waliwo wazifuna. Agenda kukolera bizinesi nga gwe weka gwe atunda ennyonyi. Omugagga we batunda bombadia. Nga buyagala okugula bombadia ajjawo. Omugagga ajja okutwala. Njagala obulungi obusitule. Kyuka tobe. Gwoyita. Agenda kukola bizinesi y'ennyonyi. Otunda nnyonyi kati. Gw'otunda bombadia. ate ababoda abo bwe batyo omutuma bw'afuna omuntu ali n'asooka n'amuvuga n'amutwala eri n'alyoka olugwa kukolako kubanga alaba gwe ssente tewali mangu awo mukazi naye gwe Mayinja nze nja kukuggyako eyo piki nkugoba ogende ate nkutumye ndi ku mwangu njagala kgenda waliwo ensonga etalinda oli mukulu wayo amafuta gali wano okumpi nga wakava wa Kwatunda bombadia. Nze ka connecting ngoma njo limpa. Basi mana chenyiza kuwa ntwalayo. Ali mudawo. Ndoba nange ndi mugagga. Nyewe kutwalayo nokupe kimwe ekye10. Ekimu kya 10 ezo. Kimu kya 10. 10%. Wali buzibuze bwe kasonto. Ayo. Ucha 10. Abani bisha. Niwe mbele. Atoba dokola chi. Ali feke tugende. Kwa mafuta. Wala bulungi. Nataka tuongeze kumaliza. Njakuda. Kati ona soja. Njia. Owa muyai. Owa bitufu. Owana da. Anake. Timba dorugozi kiridde mwogo. Kaina timazengo. Never mind into one. Yes. Mayinja gwe ate Mayinja sikutegeera obikkako bubisi naye omutima gw'omugumu Mayinja omate mpozi gwe Mayinja kati singa navuddewo dda wano nga negyendaga nvuddeyo naye omuntu takubye essimu tamanyi oba oli alina obuzi oba talina naye kamulinde ate ebbanga muwaddeko dakika 5 bwe zimulema ekinaddako y'anaamanya piki mpya erimu amafuta ate sigamba nti erina obuzibu terina buzibu kamulinde wanangi ajja mumpuliza saagala nze bintu byakigamba Omoja kwanza. Zino ziri lita 5. Ngamba ziri lita mmeka zino? kubuulira mazima sooka oleke
akadomora ko wampadde lita 5 zino lita 5 yes 5 zino ziwera lino 5 obedomora yenene ndowola nene kana akadomora kenyini ka lita 5 oba gayise orabe ettaka lino ettaka lekaga nga gayise olaba Mayinja twalago katika gogendese balance waki anti zabadde lita 5 tizino tiziwera goraba zirimu mmeka goraba ndese mmeka omanye zirimu nzireba temuli twalago gendo teke motoka y'omugaga galuwa nteke muki kati Mayinja kankubulire ekituufu kankubulire kano mazima ate njagala ombulire okimanyi ku kano mazima nze siri house boy wa mugaga wo onfuna bulungi siri mupakasi wo nga Mayinja sigenda kulya bakazi ba mugaga wo onfuna bulungi sirya piki Amayinja wantumye lita 5 nange ng'omagezi nga Mugisha ndese lita 2 ndese meka ekyo beera wongo okimanyi kala kati mpa balance owaki owaziri lita 3 zotali nkabasa kujuma goroza nzo musana gunyokera bwerere kuna kuba mbata mugagara ngazayo ne bapamu sente obuga twara obato gatwara gumanyi gendo gambo mugaga ngo inayo umuntu avuga piki yakuletede yo lita 2 gendo mugaga family yange najya piki chicho ate tonsindika Mayinja tonsindika owurra kale twala mafuta twawukanye toda mukunkubira simu toda wange toda Mayinja sida mukuraba wotamanyi kuvuga piki otandika okumbreminga you blame me for no reason nyotandika umvuge piki ndeka bakazi ndeka mafuta ndeka fusi mukoreki genda omuntu otakukubona Tuzeno kati omugaga ne kati mugambye ntya wangaluga nti Mugisha ntawanyolwa butamanya piki amafuta tagalezi kaddaladala omugendo ti omugaga nomugamba gano mafuta genguziga buli bufuta kibunida kingendo lugamba omusa ina mugamba sente zinguddeko zezigudde bwenkyusa nti nenvuga nenkuba enkyungwa nenjira nekana akamasula omuliro okukola saka ngeze okuva nga siraba sente kati mufuta temulima Mugisha omutwalo kumuna ekitundu lita 3 zokka bwezi ziyoka zinjogezaako wena Mayinja n'akoga n'abanga gwe banyogotoddemu ebyenda wena nantunulira bubi wena Mugisha katagende n'epikipiki ye ndaba obulamu bwe butandika wena olaba ekijaketi nsiba mu kijaketi obudde ne bukya ku makya obudde ne buzuba tolina kyofuna nze ebigambo byenkozesa okumulimba byose byabwerere kangende ule wange ekitabu ate esudde wano nenga kwe teka aya kangende fafaganira omusajja tugenda kukwatagana masajja linnya lya paati nerya mwana neryo mwoyo mutuukirivu ekijja kijja abantu tubasiima abantu tubaagaliza abantu balina Kamayinja kalina omutima omubi ogulaba Mugisha ng'afunye omutwalo gumu n'ekitundu kati kangende mu lubiri lwange lulwo State House yiyo alowooza ngunyowe enninga ye laba gwenyingira olubiri laba State House Paris eno wano weyingirawo ne Queen tamanyi gwazanyirako nyina sente Mugisha nakola dda laba ebyobugagga laba iwe mama we iwe wakitukolwe mama ayiwe abani ona nkubira asooka ndindeko
Soko ndindeko ayayayaya omugaga abagaga banange bonna balyawo Mayinja ireba nayo muntu bagamba bwa atuma omukulu tamagamaga nayo muntu yakutumye tofayo bicho sindika fuja buzima mirundi ebiri mafuta yako galiwo genda kutumia ekisoka piki enyine ensise erenje esonyiwa anti kakati wano wabaddewo wano wembadde nfugira bweti mu bwangu gandi mu bwangu kati ntuuka wali bwenti nkuba enchungwa spidi 140 okimanyi nti mbadde simanyi eno piki esobola okutambuliza omupiira gumu bwe guti nkubi enchungwa kati nkuba bwenti enchungwa ni spidi 140 bora sinavaamu mulebwe esirenga mama enjovu ngenda okuddamu bwenti nsimbule nga tevaawo ngenda okunoonya ssente zigenda okugula amafuta nga zigudde